A very good evening to you. Tendo Nikta Musoke, Jordana Sports TV. Welcome to the Sports Rendezvous. Eno tugenda gita kaliche y'ebyemizannyo. Kaliche kitegeeza abantu batuleya abakugu mu bintu byabwe naye si bukugu buno bw'okwewaana wabula abakoleredde ebintu nga kyagenda okwongerako kyatamanyi takyogera naye ate kyamanyi tasobola kukkiriza okijajanja oba okivulungu oba okoleki. Ebyemizannyo nga Jordana Sports TV bwe yakugamba mu programs ez'enjawulo ze tulina nga the spotlight bwe tubeera nga tukwata ku byafaayo n'ebintu byonna ebikwata ku muntu munnabyamizannyo mu buli kika ky'emizannyo. Enambo jazifuna bwayagala okubeera part of us mu ngeri yonna ku level ya guesting, ku level ya profile, ku level ya marketing and advertising. Olunaku lwaleero Sports Rendezvous ndi wa mukisa okwanveilinga oba okwanmaskinga abamu ku baami abakoze ebyafaayo mu kategori y'ebyemizannyo nga kyekyo kyokka kye balimu. Siinaako gwe mmanyi nti yali kafulu mu kusera, siinaako gwe nzijukira nti oba yali musirikale oba yalowoozaako obusirikale, sirinaako na musawo naye ate byonna ebikwatagana n'emizannyo, busawo, coaching, marketing, agency, busambi, byonna babiina. These are some of the most high profile gentlemen in Ugandan football and are transcending into sports business. Ladies and gentlemen, Daniel Ntale. Ladies and gentlemen, Gibe Kalule Sam Chibirige. Now this is where the biggest contradiction has been. When you hear Gibe Kalule, other people hear another name and they confuse both of them to be one person. Unveiling Mujib Kasule. Owempologomo ogenda okunyamba okuuma zino engeyo ebbiri kubanga leero twagala buli omu ayawuleko munne. Daniel Ntale Kisekka ow'empologoma, Tendo Nikta Musoke. Tukwaniriza ku Sports Rendezvous kaliche y'ebyemizannyo. Nange nsanyusa okubeerako. Lwaki ogambye Gibe ne Mujibu tebabaawo? Nange kennyini nga sinnabamanya nali manyi Mujibu ye Gibe. Ate ng'owulira Mujibu yateebedde Kibuli ate Gibe n'ateebera Lubiri nga omusajja oyo oba akubira amasomero gombi paka amasomero gombi we gaasisinkana we nakakasiza naye nga ngamba wati Gibe we twasooka omulaba e Lubiri yali ava Namasaganya. Aba Gibe omuzibu ayinza okuba agenderi n'atokosa neno n'akola. Okukosa ebiseera ebyo byaliyo twabeeranga ne Jingo Sulaiman ng'akuba eyo St. Anna neki. So nembeera fortunate nz'omu gwe yasooka okubaawula naye ne leero tugenda kuva kweno program bagambe Mujibu yabadde ku program. Mujibu erinnya bwe litabulira abayita Mujibu Jiba ne Gibe. Ate ng'omu ye Kasulo Kalule. Kati oli ayinza ogamba onaawandika Kasule yakoze mistake oba yawandiise Kalule. So olunaku lwaleero ekyo tugenda kyawula ate tuyingire mu kinyusi eky'amaanyi. Sam Kalule Gibe si musiraamu. Buuza ku batulaba. Balamusiza nnyo mwenna abatulaba Sports Rendezvous era ndikusanyufu okubeera wano ngezeeko okugabana nammwe experience yange yonna yompiseemu nga ndi mupiira okuseka emyaka 35 nga ndi mupiira musamba era nga mukola olunaku lwaleero. Jiba Swahaba kati gwe yawula ye oli alamusizza bakuyita kutola shahada oba kulomba dduwa. Tujja kutuukayo kubanga abasamba omupiira bamuli okumbi ate ffenna nga waliwo ekikale tukola baana ba Hajati ate nga Hajati ye maama wakibe so tubamu kyaliyo kyogedde bwentyo okubafune distinction kuba nzijukira nze omu ku bantu abagwa wansi wa ddeeka nga Hajati atusazeeko wali ebukesa wali Hajati n'ava
omupiira gwa Uganda ayinako ettafaali nene nnyo kubanga ndowooza abazannyi batono nnyo abataabeerako awo, abazannyi batono nnyo abataalya ku mmere, abazannyi batono nnyo abatayambala ku ngatto y'omupiira jati byabuze, because ebintu byonna ndowooza Gimbe bye yakola ng'asoma yali talina ssente era yali azijja kwajati kirabu gyagendamu yajja mu KCC yajja kinaatuuka mu KCC so era obuuse ziri zonna ozibuuse eyo yenjawulo endala. Jimba is KCC through and through, naye akulaga nti ate agisanga n'agikuba omupiira ate nekimuluma naye ng'agikubye ate ng'agikubye. Waliwo ekyanneewuunyisa nti KCC Proline yakuba KCC ate ng'akuba KCC musambi wa Gimbe Kalule Daniel Isiagi, ng'ate Jimba ye mutendesi ye manager wa Isiagi, ng'ate ye muwagizi namba emu owa KCC ne nga Jimba taakola ebyagayige omugenzi naga wayi ekya Isiagi mu kirinye bwe muti okuki ebintu bingi nnyo ebigenda okubeera ku kalice y'ebyemizannyo. Naye olunaku lwaleero njagala ku introducinga topic esinga okuba sensitive kati kuba tugenda kubeera nga tuli on sport n'ebintu ebigenda mu maaso, then bwe kinaaba kisobose tukube mu ttooki ate emabega eri tukwate ku bintu ebirala. Naye bano abasajja oba abaami bano bakugu nnyo nti ne bwoba olese topic eno basobola okulireetinga n'ebyaliwo. Yensonga lwaki okutuula wano tojja kusobola kutuulawo nga tosobola kubeera mu kali kyetuufu. Naye ate buli omu yenna ajaawo ajja kujjawo naddala ebyemizannyo ebyenjawulo. Daniel Ntale saawa eno agent w'abasambi b'omupiira ate nga businessman mu byemizannyo ate ng'era sports tourism ambassador. Abagoberera akanyomero kafe aka Spotlight mukijjukira bulungi ekyo, era ojja kucekinga awo ku channel zaffe olabe profile ya Daniel Ntale. Gimbe Kalule era naye agent w'abazannyi b'omupiira era alina academy gye bayita Geek Soccer Academy, era bw'oba ogoberera profile zaffe ojja giraba ye Spotlight gye twakola nga tuli ku academy eyo ne Gimbe Kalule. Ate Mujibu Kasule coach, team manager, actually team manager ndakuvanga musambi wa mupiira ng'ali ku ssomero ekibuli, nali ssomera kibuli naye nali akusenteze natuulako n'emmotoka ye nembeerako erugogaawo mu sterades nendya ku senteze oba KCC yali emuwase nemmeka simanyi okusobola okugabira abalala transport banne. N'avaawo n'asuusumuka ng'amaze okuzannyira ne KCC n'abeerako captain n'abeerako team manager n'abeera coach, era bye walabye mu Spotlight mmwe nga bwe muli. Njagala tubeere ku topic esinga obunene saawe. Under 20 ya Uganda yagenze mu Africa AFCON y'abato for the first time. Tubadde n'under 20 nyingi namwe muzibaddeko nnyo. Omuntu ng'ayagala okusanyuka nti tukoze AFCON, ekibuuzo ekisinga obukulu kuffe ba purists, what next? Wawe twafeiriza okutwala ekikopo naye tetujja kinenya nnyo kuba ne ba seniors kyabalema mu 78, so oyinza okugamba Ghana erina jinx, naye waliwo ekintu ekisinga okunnuma nti Ghana bwe twatuka ku final ba professional be twafuna mu 78 bagenda Oman oba United Arab Emirates, ate nga they were some of the best. Bannagana abaakula nga baidolizinga abazannyi abo nga kuliko n'Abedi Pele bazanya ne batutumuka mu nsi. Waliwo ekintu kye tutakola bulungi oba kye tutakkiriza, yensonga lwaki ndeesa ensonga eyo. Kansokere ku mutendesi omu ku batendesi bo yakoze ebyafaayo mola ebyekwaso. Of course tumwenyumirizamu okuba yagenze n'akola bulungi n'ettiimu eyo. Kakasa nti Uganda abasinga baali tebamusuubira okutuukako ekyo kyatuukako ye nga coach. Ekyokubiri course ne ttiimu abantu tebasuubira ejjakola ekyuka eyo. Tubadde ennaku zino emabega eri nga tugamba nnyo qualification twagala qualifying. Embeera omupiira baddamu ne bava ebyarranginga nti edda bwe twasambira under 20 oyinza okuzannyayo match emu n'ozanyanga na Tanzania bw'oyitawo ne bakusimba Ghana, ne bakusimba Cameroon, ne bakusimba Egypt. So because of that qualification zaabanga nzibu nnyo. Kati qualification eyaffe bagikomyawo ne bagiteeka mu Eastern mu regions. So nekifuuka easy for us la Uganda because wano mu region wano
tuli mutwe n'ebimegamega waggulu okusinga balala olwensonga nnyingi ezogerako olulala. So kati qualification became easy in that sense. Kyekimu nekyani era tuqualifyingira mu mbeera eyo. So kati abantu bagamba nnyo singa tuva mu kibinja naye timu yagenze neva mu kibinja negenda kota final negenda kusemi netuuka ne final era bayoleseza omutindo omulungi era bingi bye twafunyemu era tulina okubeebaza naye kati ffe nga abakugu wano abantu bomupiira bafalumu omupiira kategorizi bbiri waliwo bano abajja okukola bokubibirwa yoyo waddembe okulaba kyalabye nakintapulitinga nga bwayagala era nakitwala nga bwayagala nze Tendo leero yansinza okunzanyira omupiira mwema mugamba oli yabadde man of the match naye nze gwendabye yansanyusiza era next match yajja okunkomyawo kati oyo abeera ne opinion ye naye ate kati ffe abali tekiniko abakugu former players coaches ate ffe tetulina kulowooza bwe tutyo tulina kulowooza nti okay lwaki ono gwe balonze nga best player obono gwagamba lwaki nze sikizikanya naye kati nze neetunula nga ngoberera bintu birala nnyo okusinga ono muwagizi byakoze ki byalabye so batuula nabo kati bo nga tebalimu excitement twatuuse ku final twakoze ki kati bo nga batunuulira twatuuse ku final naye twatuuseyo tutya tuddawa singa okukota final twali tusangidde Ghana twali tuyitawo nga twali naye mu kibinja kati ffe tutunuulira ebyo nti mu tournament twabadde there were two very strong teams, one of them was Cameroon, one of them was Ghana. How did we do against those? So kati ffe tutunuulira ebyo tetubireeta na bantu then ne bituwa technical plan ne strategy egenda mu maaso n'engeri gyetusobola okuimprovingamu n'engeri gyetusobola okukola ki okubenefitingamu. So okubanga mulowooza bwe mutyo mulina okubanga ebintu temubigwamu bugwi nga bipulaninge nga bitegeke era nga biri deliberate. Distinction ye kyatubuze kyetwagala tusuule wano tufune eddagala ddala nti omuntu bw'aba alaba amanye nti mutuufu kintu kikola bubi wano twetumiikiriza wano twabula. Kyembadde nga ngamba nti federation bwetegeera nti omupiira gwayo teri agugijjako naye waliwo weekoba waabalala ne bakwatira awala. Olunaku lwaleero kasooli wa Uganda Kenya bamugaayo tukimanyi kiddayo eri omulimu n'obyamukola ki n'amutwala yajja naga tebakyakiriza product zonna zetwongerako ez'omupiira n'abazi marketing ziri rede nze gwogiwadde ogitwala bwenjagala bweri. Abaana bano abagenze ne basamba ddala omupiira buli omu gataze mulaba nga bwabadde asamba twabakozeeko tumanyi nti basobola okulabika basobola okudisapiyaringa netwedde kubalaba nakyo gyekiri. Abaana bano babatunda batyo sigamba nti oli gwe baalabye gwe bakola ki gwe bagula. Abaana bano ddala bagenze kuwangula kikopo oba badivopingi ba nakyo kikulu. Tubabadde agamba nti abamu babadde ebulaayi eyo oba ne bajja okusamba andakulenti nga balina culture balina education eyeeri fenna gye twagala okutwala abaki abantu baffe kati bala abasigadde bali bati excitement n'abaliona gye bafunye n'abaana kwe babatambulira bali protected. Bino natulina okubiraba omwana aleero waali munnamawulire amwefuze amuwaanye amwogeddeko ebigambo ebingi golo bbiri bamuyite amumanagize n'omumanaginga miseemu bamusaleko. Era tuba abantu batuufu waliwo n'ebintu by'eggwanga olaba biregulatinga gyeri mu ggwanga ne mupiira kirina okukola ki okubaayo. Olunaku olwaliro nja ku example emu nga bw'olaba ono ali Vipan ennaku zino ateeba ennyo sentamu abadde wano abadde asamba egweyo bw'akomyewo wano okuteeba ennyo wano kikuyisa lwaki mbuuza ekibuuzo nti omwana abadde mu senior 4 n'akoma mu P7 n'afuna 6 abalibwa nti mugezi nnyo. Buzo munaite biyitika abantu banoonya empapula wano bino n'akola ne updates nga tetweganye eggwanga lyaffe nti Shabani level gye twamulabirako ng'asamba mu under 20 yali e Zambia ng'erimu ne Paston Daka mwape level gy'aliko yeemu n'oli
Daka ali mu Champions League. Madondo bamuguze Casablanca. Bwakome wayiseyo buyisa ali mu Gaddafi digiri. Njino bitunula kikimuli bukiyagambye nti wateeka okubeerawo abantu abatatulira mupiira na excitement nga bagutunulira mu nkola yaabo gye gulimu nti ddala abaana baffe abaali wano bagenda wano badda wano ebyegambye ebyobwannakyewa bibaawo kuki bwaba nettiimu yo alina kyakozera nga byagambye era waako enyanyo kuba ne ba seniors kyabalema mu 78 so oyinza okugamba Ghana erina jinx naye waliwo ekintu ekisinga okunnuma nti Ghana bwe twatuka ku final baprofessional betwafuna mu 78 bagenda Oman oba United Arab Emirates. I think that they were some of the best. Bannagana abaakula nga baidolizinga abazannyi abo nga kuliko na Beri bazanya ne batutumuka mu nsi. Waliwo ekintu kye tutakola bulungi oba kye tutakkiriza yensonga lwaki ndeese ensonga kansokere ku mutendesi omu ku batendesi bo yakoze ebyafaayo mole byekwaso. Of course, tumwenyumirizamu kuba yagenze n'akola bulungi ne ttiimu eyo. Nkakasa nti Uganda abasinga baali tebamusuubira kutuukako ekyo kyatukako ye nga coach. Ekyokubiri of course ne ttiimu abantu tebasuubira ejjakola okutuuka eyo. Tubadde ennaku zino emabega eri nga tugamba ne qualification twagala qualifying embeera omupiira baddamu ne bagurearranginga nti edda fwe twasambira mu under 20 ng'oyinza okuzannyayo match emu n'ozannyanga na Tanzania bw'oyitawo ne bakusimba Ghana ne bakusimba Cameroon ne bakusimba Egypt. So because of that qualification zaabanga nzibu nnyo. Kati qualification eyaffe bagikomyawo ne bagiteeka mu Eastern mu regions. So nekifuuka easy for us la Uganda because wano mu region wano tuli mu twene ebimegamega waggulu okusinga balala ensonga nnyingi tuzogerako olala. So kati qualification became easy in that sense. Kyekimu nekyani era tuqualifyingira mu mbeera eyo. So kati abantu bagamba nnyo singa tuva mu kibinja naye ttiimu yagenze neva mu kibinja negenda kota final naye nasoni netuuka ne final era bayolesezza omutindo omulungi era bingi bye twafunyemu era tulina okubeebaza naye kati ffe nga abakugu wano abantu b'omupiira bakola omupiira kategorizi bbiri waliwo bano abajja okukola bokulumirwa yoyo waddembe okulaba kyalabye nakinterpretinga nga bwayagala era nakitwala nga bwayagala nze Tendo leero yansinze okunzanyira omupiira mwemba mugamba oli yabadde man of the match naye nze gwendabye yansanyusiza era next match yajja okunkomyawo kati oyo abeera ne opinion ye naye ate kati ffe abali tekiniko abakugu former players coaches ate ffe tetulina kulowooza bwe tutyo tulina kulowooza nti okay lwaki ono gwe balonzenga best player obono gwagamba lwaki nze sikiziganya naye kati nze nentunula nga ngoberera bintu birala nnyo okusinga ono omuwagizi byakoze eki byalabye so batuulana kati bo nga batunuulira twatuuse ku final naye twatuuseyo tutya tuddawa nsi ki ze twazanyi ziriwo ezitabadde you know singa okukota final twali tusangidde Ghana twali tuyitawo you know so nga twali naye mu kibinja kati ffe tutunuulira ebyo okay the tournament twabadde there were two very strong teams one of them was Cameroon one of them was Ghana how did we do against those so kati ffe tutunuulira ebyo ne tetubireeta na mu bantu then ne bituwa technical plan ne strategy egenda mu maaso n'engeri gyetusobola okuimprovingamu n'engeri gyetusobola okukola ki okubenefitingamu so okubanga mulowooza bwe mutyo mulina okubanga ebintu temubigwamu bugwi nga bipulaninge nga bitegeke era nga deliberate ekyatubuze kyetwagala tusuule wano tufune eddagala ddala nti omuntu bw'aba alaba amanye nti mutuufu kino tukikola bubi wano twetumiikiriza wano twabula kyembadde nga ngamba nti federation bwetegeera omupiira gwayo teri agugijjako naye waliwo weekoba wabalala ne bakwatirawo olunaku lwaleero kasooli wa Uganda
Kenya bamuganye tukimanyi kiddayo eri omulimu n'olyamukola ki n'amutwala yajja naga tebakyakiriza product zozo zetwogerako ez'omupiira n'abazi marketing ziri rede nze gwogiwadde ogitwala bwenjagala bweri abaana bano abagenze ne basamba ddala omupiira buli omu kataze mulaba nga bwabadde asamba twabakozeeko tumanyi nti basobola okulabika basobola okudisapiyaringa etwedde kubalaba nakyo gyekiri abaana bano babatunda batyo sigamba nti oli gwe balabi gwe bakola ki gwe bagula abaana bano ddala bagenze kuwangula kikopo oba badivopingi ba nakyo kikulu tibabadde agamba nti abamu babadde ebulaayi eyo oba ne bajja okusamba under 20 nga balina culture balina education eyeeri fenna gyetwagala okutwala abaki abantu baffe kati bala abasigadde bali bati excitement n'abaliyona gye bafunye n'abaana kwe babatambulira bali protected birona tulina okubiraba omwana aleero waali munnamawulire amwefuze amuwanye amwogeddeko ebigambo ebingi golo bbiri bamuyite amumanagize n'omumanaginga miseemu bamusaleko era tuba abantu batuufu waliwo n'ebintu ebyeggwanga olaba biregulatinga gyeri mu ggwanga ne mupiira kirina okukola ki okubaayo olunaku olwaliro nja ku example emu nga bwolaba ono ali vipan enaku zino ateebe nnyo sentamu abadde wano abadde asamba engoye bw'akomyewo wano okuteeba ennyo wano kikuyisa kulwaki mbuuza ekibuuzo omwana abadde mu senior 4 nakoma mu P7 n'afuna 6 abalibwa nti mugezi nnyo kuzo munaite biyitika abantu banoonya empapula wano bino nakola ne updates nga tetweganye eggwanga lyaffe Shabani level gyetwamulabirako ng'asamba mu under 20 yali e Zambia ng'erimu ne Pastoni Daka level gyaliko yeemu n'oli Daka ali mu Champions League Madondo bamuguze Casablanca bw'akomye wayiseewo buyisa ali mu Gaddafi digiri nekino bitunula kyekimu gye kyeyagambye nti wateeka okubeerawo abantu abatatunulira mupiira na excitement nga bagutunulira mu nkola yaagwo gye gulimu nti ddala abaana baffe abaali wano bagenda wano badda wano ebyegambye ebyobwannakyewa baawe kikuki bwaba nettiimu ye alina kyakozera nga byagambye era waakoma Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. So basically tugambe olwaleero lwera bwe tuba tujjuka ne mujibu nga tutwala ne mujibu nga mujibu ampadde okutwala bbali amaanyi gange agasooka nange nasobola okukoma n'agenda mujibu amuzimbye Zambia emuzimbye kati alina waakola ki waali nange awunyize ne mbasinze mututtewo buli alina waakola ki waakoma naate ekyo kikkirizibwa mujibu ategedde omupiira olunaku olwaleero gyagenda ku mwana leero ava okuzannya oba nga bebasangwa otuuke omugambe twagala mutwala njagala miliyoni kwaliyo olunaku lwaliro yalowooza nti omuntu atuuse okukola ki okugulibwa miliyoni emu naye n'omuntu eyamulabye ng'ateeba goola eri ajja kwagaladdemu amulabeko ne Uganda bw'anawula eri okuva bwe yavuddeyo azanya ebipiira ebyo abiriwo atasakola ki obuzibu bwe tulina Dani bw'ogenda e Ghana olinawo otuukira bw'ogende Cameroon olinawo otuukira bw'ogende Brazil olinawo otuukira yensonga lwaki wasobola okubeera ng'osobola n'okuleeta abalegenti zaabo tosobola kubanga wagenda n'olanga ku radio e Brazil okuŋŋanya abalegenti ba Brazil obatwala Uganda tosobola kuba wagenda ku radio n'olanga e Cameroon gimbe tosobola kubanga wakeera bukezi n'okwata Bex International nga bwe wabatwala e Rwanda okuzannya n'oyingira buyingizi tukoze contact points mu Uganda zeziriwa genda ku ange ey'okubiri omupiira guno tugumaketize ekimala oba ffenna tuguwa bwiri ku service nti omuntu bwatuuka ku Entebbe airport amanya national parks amanya sente z'alina okuwa amanya by'alina okukola ne bwalonda bannayuganda okugenda naye
amanya bameka ze basasula. Omuntu bwatuuka ng'anoonya mupiira mu Uganda ajja kunoonya Gibe, tetumanyi kati oba ali Uganda, kati abamulabe bategedde nti waali, naye oli ajja kugamba waayi Gibe musajja omwali, Gibe ofisi yo eriwa. Mujibu oli bwakwagala ku proline akwagala ku byenkanawa newa kubanga olina expertise, wali agent, oli coach, oli ki. Twalibadde tetwetaaga nagenda ku federation kunoonya coach akoochinga ttiimu z'e Bulaaya oba ki. Twalibadde tetwetaaga kulinda federation marketing eba coach bawano babazanyi bawano, naye contact point eyo marketing, we done enough marketing. Njagala buli omu akisengejje nga buli pa submission tandikira wa Mujibu. Contact y'omupiira bagituukako. Omupiira gulina okurespektinga abantu baabwe, nti ono mu mupiira amaanyi ge gali wano ne mukikkiriza, ate ne mumuwa support omupiira gusobole omufunamu ekyo kyasinga okukola. If you don't do that, obonawe now omupiira gwo gwennyini dipo yaagwo nga wogamba nti abasirikale babe bali kuluutinga batya, kati oba oli kuluutinga abantu abakola mu mupiira woosookera omupiira woosookera kuluutinga. Kati bw'oba ekyo tokikoze then ogenda kuluutinga bukyamu. Bw'oba otuula bw'otudde mu ofiisi n'ogamba nze ngenda kukozesa Kenya nga agenti w'abazanyi, naye ng'ate oyina omuntu yasamba omupiira interest ye okutunda abazanyi agiyina, kati ekyo kimanya ayina contacts eziri nakyo ze yakola ng'akola ki ng'akyasamba. Ekyokubiri ayina olulimi omuntu ali ewala lwajja okutegeera, kuba oli wagenda n'agamba nti nze Gibe Kalule ex-player Uganda, n'ayogera n'omuntu ow'omupiira mentioning ensi yonna, oli afuukirawo comfortable n'amanya yogera n'omuntu waki ow'omupiira. Osobola okurecruitinga ne mubawagizi ab'omupiira, wembaamu omuwagizi ng'alina ekintu kyasobola okukola mu mupiira ne mukya-identifyinga kyono yali muwagizi. Kati twalina abantu balinda bamaneja baffe naye nga kati nga manager Tusharo Kaleri yasooka kuba muwagizi wa mupiira, Villa name recruiting to be their manager. Yes. Then later na managing n'abazanyi ba national team. Okiraba yava mu buwagizi but football recruited him. Ne manager Odo. Abasinga mu express na era manager national team. Kasi mu buyondo. Bonna babeeyo. So kyentegeeza nti we recruit from football itself. If you don't do that, we nga oyagala recruiting nga bw'oyagala. Kwenze nsobola okuyeri oba badde okola kino okuyingiza abantu mu mupiira kasita okola kino na kino. Yes, ajja kujja but we lose the natural touch. Kye bayita natural touch. Ekyo nakyo kyaliwo Bagale yaleeta Kasujja Buganda we. N'agamba nze olwo gwe nkwasa ssente era ye team manager. Era ebyaliwo twabiraba. Now we don't learn by them. When you lose the natural touch, abantu bayinza okukompira naye nga buli omu agamba kyekimisinga wano naye ngaekiba kimisinga ebeera just that natural touch yebeebuzeewo. So contact z'omupiira bwezito bwe tuzifuna bwezito bwe tuzireeta nti omuntu kati okuddaku walinga kwanda 20 kyebalengamba nti abaana as they train you get the agents nga bwe nakugamba bewesiga b'omanyi. Kankuwa example, if Edgar akwata essimu nga CEO wa FUFA n'agamba Dan Gibe enkya mujje ku training osooke mulaba bano aba training abantu whether abantu bye banoonya mu Europe bye banoonya okugula mu baana baffe mubibalabamu kati ono ajja kujja. First of all, Edgar ne Gibe, these are colleagues. They play together, bonna balina enkofu badani kiba kyangu. Ono tagenda mugamba Edgar ngandi wala bampereza transport oba kitegeera tagenda mugamba soko mpereze baluwa kugamba ekintu kigenda kuba ate era ne bwaba wamusaba Edgar abakimanyi agamba ono manyi bwe mukwata na natural touch it becomes easy.
kati bano banajja ne batuula ne bagamba ne batunuulira ttiimu ng'etraininga bajja bagamba ono ye alimu ssente olulimi lwetukozesa nti ono alimu ssente because wagambira alimu ssente abaamulabyemu qualities abantu ze bajja kukola ki nakuwulira n'ensi then asobola okwogerera ne mole these are people who play together ne mole batuula wali kacyayi namugamba manyi abaana bano fitness yaabwe ekokola tempo kubazanyira si nungi eri bulaaya agenti abanajja tebajja balaba mu kintu kati nongere mu kino namubuulira so abaana be batuuka eri ne bakuba omupiira ne bawaana mole ne tumuwaana abantu they don't care ani wa mole advice omusani w'omupiira kyalo kyekimukola si muntu omuddamu kyatagamba nti nze nkola netuka wenkoma okiraba awadde example ya bayo bayo namujja ekibuli nemuleeta nemutraining kati dani namulaba nagamba omanyi omwana ono wetumuteekako level mumpe mutwale naye tolowooza kuki ku ssente n'omwana mu preparing aleme kulowooza ku ssente ekyo wekiba tukikoze tusobola omutwala samuel nze nyini nenkwata bayo nemuteeka ebbali nemugamba waliwo ekigenda mu maaso naye tetugenda kutulira ssente kati mu maaso eyo will make money for you ngaye bagamba the rest is history the boy is now earning what money naye okutuuka awo watuuse nti ne Uganda kati first number 9 wa Uganda maanyi ga Dani maanyi ga Mujibu maanyi ga coach yali Buildcom okiraba maanyi ga yes ate nga tebajja naye yes that is the natural touch nti buli omu akkiriza nti buli omu alina kyasobola okukola nobody asobola kugenda kuzanya omupiira n'amujja wano paka eri it is impossible kati buli omu alina we ya specializinga nti kati bw'otuuka wano Kibe najja nangamba Danisi Adoyo when nobody believed in him namulaba train nangamba n'omwana asobola okufuka ensonga naye we need to do ABC nemugamba kati ekyo kukikole oba okiraba so abantu fe abali mu mupiira we have to appreciate ekyo ekintu nti tosobola kukola buli kimu so fufa nga yo fufa omulimu gwayo munene obumanyi is to identify abantu abo nga bonna yes nobateeka mu ebintu ebyabwe bwe biyina okuba then omupiira nga kukola ki nga gutambula yes era after that oba identifying ate obawadde empowerment oba identifyinga nobaleka okukola mu what they know best okiraba nobagamba kati awo muli if Gibe is passion ne expertise eri mu kutunda abazanyi tolinda Gibe kunoonya okayinza okunoonya naye wakunoonyeza kitegeeza gwe tonnabakola mulimu gibajja nakonkona nagamba nzize kulaba anybody mu fufa ku nsonga z'okutunda abazanyi kitegeeza fufa you are failing in that area because olina okuba Gibe ono the problem gyoba nayo kwe kujja nakugamba okay kino kyennina ate n'otandika okuteekawo ki n'otandika omulaba immediately as an enemy asifu kyazza okukola si kyamupiira ebyo byebitulemesezza so the village ey'omupiira tenakola tunagizimba oba village chief tanaba kugikola ki kitegeeza tugenda creatinga busabu villages buli omu afuga akake tubeere disintegrated dan buli muntu w'omupiira nga Mujibu bwamwogedde afuna hurdles afuna ebizibu Gibe ebizibu byayiseemu sente zafiiriddwa Mujibu ebintu byayiseemu nkiwa naawe biyiseemu mu level yo netumaketinga ate you are the soldiers asigala mu mutwe guli waggulu despite all those problems kuba babogerera babawaayiriza babavuma mukanya n'omuntu ekintu n'amaana nedda alabika nimbi eryagenda kufuna kali ng'ekyo kyogambye omulala ayinza ga Mujibu olimba dani yafunye sente ayinza okuba kale yafunye nga naye yekwakoma kati saawa eno kubayo kwali owerugaze eri mu Friends Academy bayo gye yava taliiko so dani challenge ki ekyalemeseza block eyo ku marketing because ze ndowooza federation sijja ginenya nnyo federation erina ebizibu byayo because ejja politically ekintu kya politics kidividinga abantu at a certain level omuntu okutuuka okustreaminga beyond n'agamba ono mulabanga Dani wa mupiira kitekinga time naye abo abatono abazze katugeze akakisa kakuguddeko because twazanya omupiira n'oyingirako mu tiimu nga toli good enough naye omukisa ogwo okukozesa otya abantu abalabiseeko bawa magezi ki because ekyokumarketinga kikyatulemye ku club level player level national level because I believe deals zonna zetulina they are not really good enough
level ya Uganda we ninge ichi tusobola okufuna because that is where our bargaining power is. Kiki kye tulina okukola? Mpozi jakuba Mwamitendo abantu bano bonna bentudde nabo wano abali ndowooza nti bakoledde omupiira ne Kanuwanko kyatakolera mu Nigeria kyenjo okugamba okusinza ku level gye yasambirako omupiira ne ssente zeyakola ki zeyafuna mupiira naleeta kuba n'abasajja Abakameruni naye n'okujja kwabwe wano obasasula bwe bakuyambye batakujjako ssente tiketi ogigula obasula mu hoteeri ennungi ate bajja n'empapula zaabwe omupiira olwaggwa ne batandika okuŋŋamba sayininga wano kampuni zonna zibasponsalinga gye bajja kyeŋŋamba buli kye bakola bakifunamu sayininga zino bambo magamba sayininga Coca-Cola sayininga Puma biki nga balina ebyabwe byesaasoma nnyo kugenda details naye nga bakola n'olugendo luno lwe baakoze lwabadde lwaki lwa ssente otegera kyegamba kakati ndi n'abantu abafudde wano gwe bonaogamba nti ngoki abatasapootingiddwa oli naagera ku makya n'akola ttiimu ya Proline eyingidde emyaka 2 eproducinga abazanyi ewadde bakooki chance ewadde abawagizi ewadde omufumbi w'emmere omutunzi w'emijoozi kyenjogero kitegeeza gibe naakera ku makya nagamba ndi agent nina academy tulina abaana betwatandika na betamanyi nakibakwatako olunaku olwaleero naye nga baliike ku ssente basuze baweereddwa future ebintu bino nga tebawagiddwa olunaku olwaleero ne Kanu naakola ekintu Nigeria ne gavumenti emuwadde tekuma bukomi kumunenya ate nga mugagga ate nga alina naye ezitazikwata nako kampuni weeziri gavumenti weeri ne federation weeri nti nga mugirwa gavumenti okusipootinga omuntu omutuufu kintu kikulu nnyo naye omupiira lwakuba nga twagukugira olunaku olwaleero n'omuntu azimba ekizimbe talina maanyi talina kirowoozo kimugamba nti mu kifo ky'ekizimbe basobola okuzimba mu akademi yenseda bwezimba Uganda bazimba za akademi Nigeria bazimba za akademi ba investors abo abajja platform eyo teweereddwa muntu akolera mupiira n'asambiddwa mupiira kino platform gy'olina ne bizinesi entono ezzeewo nga kundi gyagambye nti no eyali badde egamba nti abaana bano bonna abanda 20 tulina ba agenti baffe bajje bababeereko babeere nga buba omwagalo osookera kwani tubadde ne incidents wano e Uganda nga buli coach ajja wano okuva ku gwemmanyani mico ono mulala yali Desabre nona abadde obadde simanyi bonna bajja nga balina ba agenti baabwe ate be batunda n'abazanyi abakoze eki be balabye wano e Uganda ng'ate ne bamusanga alina nti bw'onoogamba tolenyeza support abantu balibadde bafuna support omuntu abeezaawo ne ttiimu ennamba naawe abantu emirimu ne gavumenti emusapootinga kuba gavumenti ekintu kyesinga okukaaba tetulina mirimu ate abantu ffenna nga betudde wano teri atakuleetinganga ku mulimu okukuleetingira abalala atali ffe nti ekizibu kino kyajja nti n'abakulira omupiira oba emizannyo tebeeyambisiza bantu baagala mupiira tebabawadde mukisa ogwo okuwagirwa n'okukola ki okukolebwa ebiro byonna byogamba nti ositudde abantu bagenze kulaba mupiira mawuliteni tetulina kugula tiketi siize nzekka n'abantu abali mupiira olunaku olwaleero Ethiopia eseeri awo kumpi tesobola kumala mupiira neguzanyibwa gwa ttiimu y'eggwanga neetakwata bakugu kutuula wamu kugenda mu hoteeri kuteeseza mupiira ne bategeera nti nabo kenyini bali kitundu kuki omupiira so nze ndowooza ekyali enfuwa newaffe okugenda ku gavumenti federation ate federation yenda okulaga ne gavumenti obukulu obuli muki kubanga federation lwegenze netunda ne cranes kuba tetunze mupiira national team efunyemu bwedigamba nti no twagala miliyoni ezebwezi tugenda kutraininga Dubai lwekibawa bweyingira tusetagamba twagala kakadde webale nnyo naye totundanga mupiira n'ogutunza eggwanga kuba buli n'ogutunza eri eggwanga neggwanga lijja kuresponinga emirundi mingi lirage nti olina aba agent lirage nti olina aba technical person abali abakolaki lirage nti omupiira guno bwe tuba tuguwadde abantu bano basobola oli mwakeera ojja ku makya n'ogamba nti gwe sports tourism ambassador Ministry of Tourism neekulonda kiba kitegeeza nti erabye nti waakiri otaamu waakiri olina abantu boogatta ku ggwanga nannyini mupiira agufugayo kyatakola kyatalayo nze ekintu ekisinga okunnuma mu nsi si kunenya bantu balemeddwa kukola
ekisinga okunnuma be bantu bendabamu ekitone ne balema okikola ki okigeza because nva mu school of thought egamba nti mukama buli omu yamuwa ebitone bye omulimu gwaffe kubizuula kubisiigako kazigo bibeere nga birabika awantu nga tebiboolebwa then okubikulaakulanya omala okikulaakulanya bwoti buli omu akyettanira nekiyamba abantu okusiingako era nze sikkiriza nti ekitone ekiyamba gwe kiba kitone era yensonga lwaki naleese abantu ngamu saagala nnyo tugambe nze nga kusaidi yange nti abakulembedde omupiira bagamba you people are self-made twongere tuzimbe njagala nnyo tulwane okulaba nti tubuuka okuvawa nti proline level gyeriko gyeyagala okkirize nti si gyeyagala vision yange ekyabulamu kino tulwane because Danny Ntale okufuuka sports tourism ambassador federation yakupushi mujibu okukola emikwano gyonna olese bafadina ndibaani bonna federation yakola ki but again time etuuka nga tebakyasobola kulwanyisa success eyo ate nga kuggwe it is still not enough kati njagala mu programu eno sports rendezvous nga tukomawo okuva mu break tulwane tu brainstorming tulabe kiki kye tusobola okukola okwongera ku level ya marketing because tetusobola kusirika tukomawo sports rendezvous Jordana Sports TV. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Okumula si kutuuka naye era buli kimu kirina we tutuukira baganda bange submission ya Mujibu Kasule mu mirala kati omupiira guli ddala mu ngalo zange. This talent has been identified. Efunyeko ka exposure okufunye ttiimu ezannye mu bugubi bwonna oba mu kulowooza nti notukoze bulungi gibbe ddala kino kigwawo nnyo okusinga because Ntale ajja kuŋŋamba nti ye businessman, everything that makes business can come and through it can come. Naye recently nina situation isatu zenzijukira. Esooka ya Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga came and impressed Express Villa Vipers n'agenda mu Egypt. He seemed to struggle a little bit newankubadde yafuna moment n'azannya mu AFCON neki n'omukwata n'omutwala mu ttiimu ya Simba. Wenjogerera kati yakabeera man of the match mu Champions League like I think on 2 or 3 occasions. Recently abadde ne mu team of the week gye tubadde tumanyi nti Onyango ye Munnayuganda agibeeramu because ali mu Mamelodi. Before that wakwata Daniel Siyagi n'omufunira contract ye yasooka yagaana reasons tetujja zigendako kati tujja zigendako olulala n'omukwata n'omutwala ewa Jomuson egayi gwe tumanyi si mwangu kuimpressinga Benjani Mwaruwani, Phil Masinga, Mark Fish abazanyi babaddeko mu profile ye n'abatunda ne mu Europe neki. How did you cut it out? Because exactly ekyo kyetwagala nti talent ezeisi yagi azataddewo n'ateekawo Tadeo Lwanga alabiseeko n'abeera ngakka n'omufunira because eyo identification ebeera nakyo naye waliwo what it takes. Olina be wanyiiza, olina bwengeri gye wamupika omuzanyi oba muzadde we n'alowooza nti ki n'abantu bonna. Today Daniel Isiagi is back on the national team. Tadeo Lwanga is doing wonders mu African Champions League. Tulina okubaako kye tukola nga tuwunzika kino ekintu because this must be the last segment for today. Naye nga it's not the last episode of Kaliche y'ebyemizannyo Sports Rendezvous with Jordana Sports TV. Okusookera ddala nze ndowooza ngera bwe wagambye nti abaana babadde mu under 20 kyekiddako
bwotunuulira uffe bwe twasambira nti twayita mu mitendera mingi nnyo okutuuka ne ku national team, naye omusambi yeetaaga ku buli stage yonna okubeerako n'omuntu omukugu asobola okutuusa ekitone kye ku ddaala eriddako okusinziira ku dream ye. nga bw'omanyi nti abaana abato abasinga baagala okulaba nti bwemala okusamba omupiira e Uganda njagala oba nemusambi professional football. Naye olunaku lwaleero nti mu myaka 2 n'omulimu gwenkola guno okubeera nti nsobola okuyamba abasambi abato nemba identifyinga nemba groominga nemba nurturinga okutuukiriza omutindo guli ogw'obutale bwebweru. Ebintu ebyo kugamba tetujja bifuna by chance, kubanga era muganda wange bweyagambye mujibu nti buli muntu mu mupiira waliwo watandikira ate ne waakoma. Kati nze experience eno ey'okubeera nti nno gyempa abaana era eyanvirako okujja wano nga nti ntaddewo olwange ono waliwo ekintu kyalina, nti Dani Nsiyagi waliwo ekintu kyalina, nga mmaze okutegeera nti ebulaaya experience yange emyaka 2 bwe mba neetaaga muteebi alina okubeera n'ekisaanizo bwekiti. Bwe mba neetaaga midfield player especially kati nga watulidde Simba tiimu zesamba nayo nga Ahali ya Egypt, tukimanyi nti Ahali bagikubye, Simba yagikubye, era mupiira ebitaddewo olwanga yali best player e Congo versus Vita, era ne against Ahali yali very vital okulaba nti no bakuba the champion of Africa. So nze ku bukugu bwange oba ne muganda wange Dani tukimanyi nti olunaku lwaleero ne bw'oba oyagala kugula muntu nti musambi wuuno striker, waliwo ebintu bye baagala okutunuulira nga tebannaba nakuvaako kugamba nti gundi yakubye golo 3 manda 20 omupiira batunuulira ebintu bingi. Baddayo emabega ne batunuulira track record yo ne bamanya musambi ono bifo ki byabeeramu, ne babyanalayizinga bulungi nnyo bifo ki byabeeramu nga tiimu esamba. Kati ennaku zino waliwo ne price y'omusambi gye batunuulira bagula omusambi okutunuulira expected goals agenda okuteera, era kiva ku bakugu kubanga batunuulira movement ze mu kisaawe biki bya contributingira tiimu, tugamba nti babigeraageranya ku bintu bingi nnyo ne bamanya nti kakati bwe tuba tugenda kusamba tiimu nga y'amaanyi nga tetujja kuba na mupiira tusobola kwataakinga tuba twetaaga musambi atya, twetaaga mumpi oba muwanvu, kubanga baliyo banga bagenda kuba n'omupiira. What is our best way to attack is to go direct. Ne bw'oba oyagala kwataakinga direct weetaaga striker akola atya, omumpi oba muwanvu. Kale obukugu obwo bwonna n'ebintu ebibirimu mu kutunda abasambi ne mu bizinesi y'omupiira, bizinesi eyinza okuyamba abasambi, okuyamba eggwanga, okuyamba omupiira mu Uganda. Waliwo ebisaanyizo omuntu byalina okubeera nabyo okusobola okutwala talenti zino era n'okusobola okumatiza abantu bali abeebweru, kubanga bakutunuulira nti record ki gy'olina, basambi ki b'opromotinze. Kale tugamba ekintu ekyo ekyanda 20 nga bw'okyogedde, ffe wano mu Uganda tulina okukitegeera nti bwe tuba tunaagezaako okufaanagana ensi ziri nga ziggana ezirina abasambi 10 nga basambira bweru abategekebwa nga bakyali bato, tulina okulaba nti nno tukozesa abantu ddala bali mu bizinesi eno yennyini, kubanga kyawukana okubeera nti oyagala omusambi w'omupiira omwegwanyiza omumanaginga ate n'omutwala ku ddaala erikola ki eriddako. Ekyokulabirako omupiira gwennyini ogwa Uganda Burkina Faso obaddemu n'omuzannyi mu ttiimu ya Burkina Faso Bertrand Traore, yes, ali mu Aston Villa. Aston Villa yennyini wagiguzaako omuzannyi atali mu Firika Alpine, ali mu Berkane Bertrand Traore. Kakati Aston Villa eyina Traore nayo owa Burkina Faso. Aston Villa wagiguzaako Alpine nga mutaki, kitegeeza tekikubeerera kizibu okuinterpretinga talent. Talent eyo bw'otunuulira nga njagala ogende wa Dani Ntale kuba ali wano nnyo newankubadde atambula, tiimu eziproducinga abazannyi abo nga tuvudde ne ku national team, kuba national team nnaku just 6 so zirina kutegekawo biki omuzannyi okuba nti bw'atuuka eri tava wano
mu Busoga United oba mu kinatuuka e Morocco n'abeera rejected nga n'avudde mu kesisa atuuse eri abeera rejected kyokka nga ate Nelson Senkatuka yavudde mu Bright Stars nakakati akyaliyo. I'm talking about Nelson Senkatuka naye tali ku national team but is a professional. Waliwo ali ku national team nga yagenda ebweru n'abawusinga nadda but of course tusobologa nti it can be redeemed kuba tulabye Tadeo Lwanga era ali mu Simba alinga rising kubanga eri Egypt timu teyali y'amaanyi nnyo compare to Simba. Dan Ntalo mwa taskichi gwenga gwe kati oli eyo Dan Ntalo akugambye abaana abalabye abanda 20 naye omugamba kuba yasobola okuinterpretinga bulungi environment kijja alina okusetinga up era ye Dan Ntalo bw'aba akiddamu ali ready okukikola wana akiraba timu za wano kikikola marketinga timu ya wana marketinga yefunye sponsor kyasobola okugamba nti tukwate omuzanyi tumusuze mu Kensington aleme kusula mu kiwunya ewa mutwala eri afune culture show. Okusokera ddala kyenjagala abantu bategeere nti mu Uganda tukozesezza nnyo abasambi abokufuna result. Abasambi abokufuna result be basambi gwe balabye bamusaza ne bamuleeta naye ekitundu kye tekigenda kukula. Emabegako luli engeri abasambi bonna bemumanyi nga Obowa Basekajja fe waliwo gye batulabiranga ate sisitimu z'Ebulaaya ez'Europe si kyangu nnyo musambi kuva buvi buli wantu najja nayingira national team. Ekyo tekiri si kyangu nti bamulabye waliwo amasaza agabadde East Germany ne bamuleeta mu national team. Nalabako wano yawe eyakubira embogo goal ne bamuleeta n'azannya under 23 ne Libya Alisson Kabwe n'agamba this is not a football naye nga bali bamugambe mu trying naye baba bakya debating awo yawe n'akuba goal naye Kabwe yagamba no that will be the biggest mistake nti mulonde kubanga ateebye goal actually kamugiremu ne mu kirooto kye n'amugjayo immediately paka leero abantu tebamanyi lwaki naye yawe taddanga mukulabika yadde mu tiimu neegi nemusodoozo Kabwe tugambe nti ye yali mutegeke ekimala wadde ensobi yakolebwa ne bawa omuzanyi naye yamulaba naga zikolaki ensonga lwaki abazungu naye bakusasula era bamaane baga Dan your player is not good teba wakiri bafiirwa ezo naye ne batabeerayo na muzanyi mufu. Abazungu bategeka omusambi kubanga omusambi alinga asset era business asset yakira kubanga bompira business ne bamutegeka era obututugogamba nti oba giro oba mani namba mwenda bamutegeka ne bamuwa ebisaanyizo nti mana agenda kukolera kirabu eyo business myaka mwenda nti mana ayinza okuteeba goal 10 mu ngeri y'emu okitege n'akiddaŋŋanamu olw'okuba yategekebwa okuva wansi eno. Ekyawukana kuffe engeri gye twagala okutuniramu omupiira oluusi nti omusambi wuuli yakubye goolo 3 ali mu mida bamuyite mu national team kitegeera nti ffe kati we twasambira omupiira nga oyinza okukola ekintu n'okikola sizoni eno n'okikola eddako n'okikola eddako n'okikola eddako kubanga engeri gye twategekebwa tetwava buveeri kipe aze ku stage banda bakuba primary tolabu lwaleero abaana bana banda 20 yes bakoze bulungi nnyo ne coach yakoze bulungi naye no tournament this is a tournament bali baali tebalina kyebamanyi mu Uganda ate tournament eringa bulabe ebikondo kitegeera wano wakiraba ku gundi Lennox Lewis bweyalagende South Africa abantu bagamba nti Lennox Lewis yagambusi mu dakiika 2 Raham n'amukola amukuba abakulembeze bafa b'omupiira beesize nnyo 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 ekintu kyokugamba nti nno tusobola okujja eri omusambi tulina abasambi bangi tulina ne beeragira nti nno omusambi agenda okusamba omupiira ku level eya national team okugezaako okutuuka ku level ez'abasambi nga bulaba bali Senegal bali abava e Europe kubanga bo kati ojja kulaba nda 23 ya Ghana bajja kuleeta ate bafagiro kubanga bo baategeera conveyor belt esigala ekyakozesa because akatiba bakalina baategeera nti omusingi ogusobola okutwala omutindo gw'omupiira gwabwe kubeera nti myaka na myaka guli waggulu kwe kulaba nti no bakola decision entuufu era tebaagala shortcut kubanga mupiira temuli shortcut kati olunaku lwaleero olaba waliwo abasambi nga bolaba
twalina Shaban Ghana yamwogeddeko Shaban agent ya contacting adda naye Shaban yali sitamwana tweet olunaku lwaleero weebuuza nti baani abo abamubaddeko ng'ogyeko ebya India lwalwala n'akomawo naye bantu kyabo bamubaddeko muyambo muga nti wagenda e Morocco naye ne bitatereera naye okoze otya obudda nti abasambi bano bakozi naye beeti bw'oba osamba kiringa omuzina tosobola kuzina ate ne weeraba ekitegeera oluusi n'ebyozina bibeerako ne choreography yes ng'agamba step eno yeddako eno esooka yes so kale omupiira gutuuse ku level nti bakula omusango si lwakuba nti wa tournament nga bulaba Falcao nakuwadde example ya Falcao Manchester investinzemu miliyoni 5 loss de Maria miliyoni 8 nti kati olunaku lwaleero ffe tusobola okulaba ekitone bino bitone bya tournament tisaza nti tournament yabadde gumu nti wali eno gye bayita 11 bagenda basamba samwa ne balaba omusambi najja bamuleeta ebitone waliwo ebitone nga kito nga mulaba kijja kula ate nga kijja kusobola pressure kyova olaba nti luli edda amakira abago gonna gaviira gaani bwe gaali galeetanga abasambi gamanyanga nti atujjawo kyende naye tuleeta gidi buto ate asobola okukola ate ayina nekiri ekintu kyayinza okwongera ku kiraabu yaffe netumulabye ng'akola mu masomero Yes. scorer consistent seasons yes ate n'ekirala ajja kusobola okutwala pressure okitegeera waliwo ekintu olunaku lwaleero kituyita functional technique nti ebulaaya ogenda n'olaba nti omusambi nga gero tugana nti mugyebyamwogeddeko nti abantu abasinga balaba ne Chelsea lwaki giro temuta kubanga waliwo ebintu byakola okushepinga tiimu okufuna goal naye nga tatiibye kati ebintu mulizi tasobola kuteeberera era tasobola bbira n'omuntu asomye okusoma ebitabo tasobola kutegeera bintu because talina experience ya tagirina Daniel Lutale omusajja omuwulidde Kajja muwulire. oludde naye ebbanga naye ate naawe byayogeddeko bituufu byakutuukako bakutwala mu villa nga right back n'ogikuba bulungi newajjawo ebyajjawo ne bakeera ne bakusoma nga left back tewaddayo mu mirako weebuuze ngu akatabo kaba left back kaliwa naye wagikuba n'ogenda n'owaata today omuzanyi ajja kugamba bwe bansambisa si wenkuba omuzanyi azaalibwa akuba awaana era n'owa club ajja kugamba ffe abo betuyina federation ejja kuga tuzimbye abazanyi tuvudde ku FIFA Juniors League bebakuba under 17 abasinga bebambuse twongeddemu batonotono kyensobodde okubeerawo nakyo nammwe bakitunzi mubeeko kyemukola omuwaaki kyayinza okukola nga bw'osazewo decision n'ogamba tukole Jordana Sports TV tutunde ebyemizannyo tufune time esunsula ebintu ng'ate mu butuufu bw'onookizuula nti obudde tebubaayo n'essaawa eno bwe tuli obudde butulidde naye ng'ate tuli ku TV yabyamizannyo naturally teri kimala naye mu kyolina tusobola kukola ki mu bigambo bye biwunzika otulekedde ki ng'akunzika nibayogedde ku kintu kimu yadaga tadde nagane ku CM ng'oggyeko waliwo omuntu watuuka mu myaka ng'alina byakoze mu mupiira nga mu kusamba naye nga leve eri endala teyeetaaga nnyo na kutraininga nga yeetaaga muntu agenda kwogera mu bulamu bwe okumulaga ekituufu n'okumuteeka wantu awatuufu bwegongamba nti Di Maria asobola okuflopinga mu Manchester City world class kiba kitegeeza ageza awantu awakyama ati gibe bw'aba asobola okukwata omuntu wanamuteeka awantu nga wana baayo identifies omusambi ate nga mpade walina okubeera ensonga ezimu ziba zeetaaga sikutunda butunzi sikutomuzanya olutunda butunzi newawusi wali omuntu wafiite nga newatamukuze actually mu luzungu olusome ebeera nga employment bagita placement okwata empiki weeyina okugenda si kugamba twala ebindibyeko ebintu bino byetwogerako emanyi nti bisukka n'okulowooza nti omuntu oba eggwanga liqualifies kuba kinene mupiira munene twaga tube ku level bayuga nti njagala kubeera namba emu ekikonsistinga ebintu bingi banamba emu ba Africa olunaku lwaleero bafaanana batya abwe oyagala okufaanana n'okubasinga tuli mu nsi olunaku lwaleero nga n'omuntu atali mu mupiira akuteekamu ssente oba amanyi guleeta ti
sente waliwo ngakira kumatana akolanga nazimba naba ne saluun ngate wampira tubalina abokola bemene saluun kwaba saluun ebimuki sente ninga tobimanyina byebimukwatako atadda wano wali sente ensi ezo zogamba ziggana zikamerun ziri kuti waliwo abantu abainvestinga nemukiro oyina bera ngate ye miliyoni yawensi nga tayagala kubeera kafu president kubanga amanyi obulungi obulungi ne sente azimanyi tutuuse kulevo olunaku lwaleero nga naffe byetukozeeko kali omuntu akera majaganiko kyakeedi ngenda kuzimba mu kisaawe abasinga bamenya bisaawe oba bajjawo bisaawe kuzimba neyagulozaako n'alaba sente ezigulimu n'obulungi obugulimu tekyamutawaanya kuzimba kisaawe oba yalozaako yajja gyeguli n'agula ebigulimu n'agujjamu ku sente n'ategera opera bulimu sente ate bambi akugamba nti yagubala bubi because investment yennyini saawa eno bwegiraba waliwo bye yakolanga apapye naye at least yakolako kati ngaate okugamba nti kyayamba nti wakiri nekyeyajjamu yakola nti yakizaawoku esaawa eno mipiira gyonna tusambiramu kakati onakubeera otuna okuba n'abantu bane bwajjaulaga bagenda kuzimba akademi wadde sitegera mupiira olwagera mugenda kuzimba essomero atubazimba amasomero sinabasomesa kyenjagala ekyo nti akatiba omuntu agenda okuzimba akademi akajjawa because oli ajja kulowooza funa akasaawe abaana bazanye funa kooni neki kati investor ali eri atamanyi kintu kyonna naye nga sente amanyi nti omupiira gukola yardstick determining academy because giba okutandika academy kyangu ddala okutandika academy kyangu byonna obikola ki naye gwe ate bw'oba oyagala academy nene nga nandi yange erina n'ekisaawe olina okubeera n'akatiba kotuteerawo omuntu n'agamba projekiti ya ddaani eyo ekola ki because akeedi kyangu oli ajja natundira mutaasa n'agamba waliwo abazimbi omupiira si bwe guli kyenjagala tukole mu puroguramu zonna era kyensaba topiki eno mbangu nsaba tugiddemu tugisunsuliraawo tujjeyo akatiba ako kabeerewo ng'omuntu bw'alaba eyo oba ali America oba ali Australia alina sente ze amanye nti bagibbe si basiba okuba nti tebalina akeedi bw'owulira nti gibbe alina akademi oli ayinza okugamba oyo omusajja mumanyi mugagga nnyo eri tumuyita manager Tobin e Vietnam alina bubeeza akademi because bo tebabitegeera naye ate olunaku bwe lukeera n'akwata $1 million fe tuli bakeedi tulinda rent so this mentality gyenjagala era kyekyatuleese mu sports rendezvous because eno kalice y'ebyemizannyo mbadde nsaba musiibule ku balabi naye mupromisinga okubeerawo ne time endala batulinde ku Jordana Sports TV. Abalabi baffe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala eno emu ku ntandikwa yaffe okubeera nga tusomesa okwogera ku byemizannyo ddala nga bwe birina okufaanana si kubinyumyako binyumya kuba mmanyi waliyo okutegeera ebyemizannyo n'okubyogera ku mirundi ebiri naye mwebale kubeera naffe ate tusuubira okubeera ffenna ennaku endala ezikyamaaso. Abalabi mwenna abatuwagira tubeebaza era tusiime nnyo okubeera nti nno mubadde naffe tugenda kubeera ffenna nga tugezaako okulaba nti nno tusharing experience zaffe tusobole okusunsula ensonga eziyinza okuyamba abaana abato abagala okusama omupiira abantu abagala okuinvestinga mu mupiira kubanga ekitone ky'omupiira obulamu bwaffe bwonna butambulidde ku mupiira bwetufunye abaana netukoze emikwano ate era netwongedde ne community zaffe n'ebintu byetutaddewo ng'akademi gye nataddewo okulaba nti nno buli muntu yenna alina omwana omuto nga ayagala kukozesa ekitone kye asome afune scholarship zetwafunanga olw'ekitone abaana abo tujja basomesa omupiira era tujja kutambula wamu nabo. Mwebale akademi liruddawo kalango kali free nnyo eri buwaate awo otutte ku Kasangati road atonatuuka ku totaalo nebodda ku kkono ogwa kkono eri awo. producer wange ajja kuba mulungi nnyo ateekewo whatsapp namba yo invoice omukulu ate oli kyaliiwo anaakunyiga tasobola kunyiga nze mbanyize nnyo tuyiseemuko mu budde naye ebirungi bwe bityo bwe bibeera ate era tugenda komawo next time.